Mwana mulenzi Eric oyononye obulamu bwo n'obwononera n'abaana bo. Ekisooka ebintu by'oyogedde ffe tebina we bitukwatirako era temulowooza nti mugenda kutulowoozesa oba kulowoozesa eggwanga erikubya ddala eri ku bintu ebya ddala nti Bobi Wine yawamba abantu, Bobi Wine yasiba abantu. Kye kibadde ekigendererwa kyammwe. Naye Museveni takyalina kyagamba ggwanga. Obuzibu bwe mulina n'abo abasajja abali mu gavumenti naddala oyo w'amagye gwe mubadde nayo yatwala amagye. Ebyo ebintu byammwe bimwapanze. Ku myaka gye mulina omanyi mukaddiye temukyamanyi kiddako. Ate ffe be mulwanyisa mugenda okupanga ebintu byammwe nga ffe tumanyi ekiddako. Kankubuuze, ku busiru bwo oba obwange oba obw'omulala alaba bividiyo byammwe bino, nze n'ompa ddiiru ya miliyoni 5 n'otuuka okugimaliriza nga tompaddeeko yadde ekikumi. Ompadde ddiiru ya miliyoni 5 n'otuuka okunteekako paasi onkuba ebiddagala nga sirekeddeeko famire yange bukadde bubiri kitundu, nga n'agenda okwesiba bo mwatulike basooka muwako deposit naye ng'amanyi agenda kutulika. Kati olwo gwe bookyeza tebakuwadde yadde za bujjanjabi, olowooza ensi tetegeera? Lwaki mupangapanga ebintu eby'ekisiru ebyo? Muvuuka gwe kankubuulire. Omanye no social media bangi abamanyi otusinga, abaasoma otusinga, ky'ovola olumu bye twogera twekomako. Ebyo ebintu by'okola Meja Katabaazi yampita babi nze mbikole, neŋŋaana ky'ovola kwe kudduka mu Uganda, kwe kulekawo famire yange, kwe kulekawo omulimu gwange gwe nali nkola nga ngutegeera bulungi nnyo. Ne mbisuulawo ne mbiteeka ebbali, ne nsalawo ntwale ekintu ekituufu kye nali mmanyi ku lwange nti kyakweggyako nakyemalira n'ebikolo birungi. Ssente leke bakozesa nsobi, obulamu bwo bwonoonese ky'otamanyi, obwononedde n'abaana bo, ne mukazi we yalabikira mu mawulire ng'akulaajanira, amaziga ge gagenda kukutambulirako. Bano tulowooza bagenda kukyusa obulamu bwo, ekyabwe kiwedde. Oba baakukanze kanze oyogere, oba baakusuubizza ku kasente, tewali kigenda tukyusa ffe kutujja ku Bobi Wine oba tujja ku kisinde kyakunga abantu tweggyeko nakyemalira. Era ebyo okoze bya bwereere, na buli omu asuubira okukola katemba nga gw'okola. Njagala kubategeeza nti mulimu abanoonya ebyabwe naye namba esinga eri ku bya ddala. Kati katemba yenna gwe mukolera mu bintu bino mubeere beegendereza baganda bange. Bye byange nali siri wa kupostinga mpaka omukulembeze we yakupostinga. Era kyenkoze nga we mulabaawo ngeze ne deletinga postiyo kuba nagiteekayo mu bulumi. Nenze simenyese mutima kuba ebyo mbadde mbisuubira. Naye oyimiriranga ku mazima, oyimiriranga wekka.